Mukyala Charity tumusanze musa Albert Koke Mengo nga amaze okuzaala omwana w'obulenzi. Ono mwana wa asooka era okwawukana ku mannya agamanyiddwa. Yagamba nti owuwa mutumye Shine asobole okwakayakana ne Yesu Kristo ku lunaku olw'amazaalibwa gaabwe bombi. Ekituufu kyo n'adeswa kumukyusa mutuuma Emmanuel. Naye Mukama yakikoze kuba nafuna olubuto iddiddi ne zibala 21. 21 ne lutuuka ne luyitako nga siina kisayo wadde n'ekimu nga siina any pain. Naye Mukama yakikoze olunaku lwajjo nampa ebisaana ebijja. Ngera oya ayagala linnya lyange lituukirire ku Christmas omwana nga abeere Shine. Era nebaza Katonda tiwona nga azaalibwa ne Yesu era shininga ne Yesu. Kituyi Miri nga naye ali Mengo muwadi ya mpeereza tumusanze musanyufu bya nsoso olw'omwana w'obulenzi gw'azadde ku lunaku olwaleero. Era tutegeezezza nti sikaani yali yamugamba nti wakuzaala ng'ennaku z'omwezi 2 December era nga bwe zaayitako n'abikwasa Katonda. Kyokka yeewuunyizza nnyo ebisookumuluma mu kiro ekikeseza olwaleero okutuusa lw'azadde omwana w'obulenzi gw'atumye Emmanuel. Sigenza owera ssaawa 3 ez'okumakya nga Emma ali wabweru. Mpulira essanyu lingi nnyo nnyo nnyo. Era amazadde agampaamu gasa. Sigagamba mba obulumi. Mpulira emirembe, mpulira essanyu okubanga nange nzadde omwana ku lunaku olwaleero. Wasikani yali yangamba ku 20th. Laba yo bwe ntwala ne nteka ku lunaku luno Yesu Kristo mulokozi waffe yazaale. Mu woodi yemu gye tusanze Irene Nakazibwe nga yazadde omwana omuwala era nga yasazeewo kumutuuma Esther olw'okuganjwa kwali ku Esther mu Bayibuli nga yagala kutambulira ku mwana we gw'azaalidde ku lunaku luno owakkire nnya n'obutundutundu 7. Sikaani yali yangamba 26th of December. So nadde sikisuubira kyazzenga surprise. Era mpulira essanyu lingi kwaninga afunye ekirabo eky'amaanyi okuva eri Mukama. Kino Beridia akoze nga addukanya eddwaliro lino olwaleero atubulidde omuwendo gw'abaana omugatte oguzaaliddwa mu ddwaliro ly'e Mengo wamu n'abo abakyali mu kifo ekizaalirwamu wabula nga basuubira okusumulukuka ku lunaku luno. Tuzadde abaana bana. Ababiri tubazadde eno mu private n'ababiri tubazaala mu ki? Mu general. Tuzadde mu bana bwe tuzadde babiri balenzi na babiri bawala tubalansinze. Wabula omu yeka ye wasiza naye ffe priority yaffe wano tusooka ne tukuwa chances mpaka weziremera ddala ky'ova olaba nti tugudde draw wonna tukuwera ddala chances osobole okusindika mwana wo mpozi ng'aganyidde ddala we tukugamba nti engeri gye biganye okooye tutwagala nakooya ne baby katugende mu ki mu theatre. Bwe tuvudde wano ne twolekera eddwaliro ly'e Lubaga okulaba abaayo abazadde era wano omusawo omuzaalisa Nasike Julian yakoze ogw'okutulambuza. Eno ebigere bitusudde ku Nalubega Niifa eyazadde ku makya omwana gw'atumye Emmanuela era n'atutegeeza nti essanyu lyawulira lyamwoke wa gonja. Bannange mpulira essanyu lingi nnyo kubanga nazadde Christmas kwennyini namuzadde ssaawa zabadde 11 nga bukya. Byabadde birungi nnyo abasawo banfuddeko bulungi. Bannange kyansusu nnyo okuzaala ku Christmas nnyo kuba nange n'ebira bwetufunye batuwadde. Omusawo Nasike atubuulidde omuwendo gw'abaana abazaaliddwa olwaleero mu ddwaliro e Lubaga. Nafunye abaana babiri abazaaliddwa mu kiro. Omu omwana omulenzi yazaaliddwa ssaawa 3 ez'ekiro. Okubiri nazaalibwa ssaawa 4 ez'ekiro yadde mwana muwala. Era bazadde bulungi n'abakyala bali bulungi tebalina buzibu. Toto awamu n'abemisana abali abaana 5. We tuviiridde ku ddwaliro lino nga waliyo abakyala abakyali mu woodi nga balinze kuzaala era ng'omuwendo guno gusuubirwa okweyongerako.